Okusaba kuno kutandise ku ssaawa 3:15 ng'era kutandise na kusimba nyiriri. Wakati mu kukoola ebyennyimba ez'amaloboozi. Ataddeko abaana abasobye mu 40 emikono era n'abakuutira okubeera abantu balamu n'okunywerera ku ddiini yaabwe. Ategeezezza nti okukituukiriza obulungi, abazadde n'abasomesa balina okubeera abasaale kuba kirina kutandikira mu masomero eggwanga lisobole okufuna omugigi gw'abakulembeze omuggya ogubanguddwa mu byebakola. Mu biyigirizibwa abaana wano n'ekyobukulembeze mu ekiri ate n'okussa ekitiibwa mu kiseera Katonda ky'aba akuwadde okukulembera era bwe kiggwaako ate bw'aleeta abalala nga naawe odda ku bbali nga weebaza ate nga n'omulala naye akozesa ebirabo bye. Ku mukolo guno balayizza abakulembeze abajja nga n'abakadde basiimiddwa olw'okubeera abakulembeze abalungi. Oluvannyuma omulabirizi alambuziddwa obugazi bw'essomero n'ebimu ku bintu ebikolebwa ng'aguddewo ekizimbe kya woofiisi n'oluvannyuma n'asimba omukyo gw'ekijjukizo. Akulira essomero lino ategeezezza nti bakugenda mu maaso n'okutendeka abaana mu buli kimu ekinaabayamba okubeera abantu balamu mu nsi. Ekyo kigendererwa kyaffe kulaba nti abaana tubasomesa si bubongo bokka naye tubasomesa n'ebintu ebikwata ku byenzikiriza ne values, omuzungu z'ayita values, omwana n'akula nga manye kituufu. Ebyo nga biri bityo, abakyala bawowi nga bano bakola butaweera okutaasa obulamu bw'abakyala abalina ekirwadde ky'ekikulukuto batambudde mu kibuga nga basomesa abantu ku bulwadde obwa fistula. Beegattiddwako ne sipiika w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Kadaga, minisita omubeezi ow'ebyobulamu Sarah Opendi, poliisi, abasawo ssaako abasoma obusawo okuva emulago n'ewalala. Halima Namakula nga yakulira ekibiina kino asabye abantu ab'enjawulo okubeegattako okulwanyisa ekirwadde kino era ne yeebaza bonna abamuyambyeko okutegeeza abantu ku bulwadde buno n'okubumalawo. Ye Minisita Opendi asabye abalina obulwadde buno okweyunira amalwaliro. Kati tuyina badoctors oba abasobola okubayamba n'okubatereeza nga wookeeno oba okutambula kwakakuyegi okulaba nga ekintu kya fistula abantu bakitegeera bulungi nnyo. Sarah Muwonge Kisakye ne Senfuma Joseph Innocent be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.